Uganda, BYOGERE. Ebiseera ebisinga tuwulira bannaffe nga bagamba nti basomoka boda ne bava mu Uganda ne bagenda mu nsi endala but ne tutamanya buki bye bayitamu okuba ate ng'ava mu ggwanga lyati Uganda okugenda mu nsi endala n'okuba mu nsi endala okudda mu ggwanga lyati Uganda. Ekibeera wakati awo kyetwetaaga okuba ate nga tuvumbula biki bano abaana bye bayitamu bye tuyinza okuba ate nga tuyita nti basalawo ne bagamba nti kati nze ka ngende enkolera eno naye nga bwe nkomawo eno. Ki kye bayitamu makubo ago? Gavumenti ewaddeyo obukuumi obw'enjawulo abaana bano okuba ate nga bakola mu mbeera y'okuba ate nga buli omu agamba nti kankolebwe nti nga gavumenti yange embakinga oba nedda mu mbeera bw'etyo. Tugenda tambula olugendo olukujja mu ggwanga lyati Uganda nga lukutwala mu ggwanga lya South Sudan. Ewali omukulembeze w'e South Sudan amanyiddwa nga Salva Kiir. Tugenda okuba ate nga tutambula okuba ate nga tumanya abaana baffe bannayuganda nabasimbula wano abazaaliddwa wano okugenda mu ggwanga lya Sudan naye nga bakozesa entambula y'ebidduka agiyite motoka nga bazivuga nga bazitwala. Nina omwami gwe nyingenda okufa ate atwogerezeganyamuko naye agenda tutambuza mu mboozi mpanvu nnyo oboolyawo tulina kye tugenda ozzukusa n'abalabalabira awo. Saba kwegattako taata. Nsensa okulaba ssebo. Amannya gange mpiti wa Mutebi Hassani nga ndi muvuzi wa trailer oba kye baali serukululana. Hassani nini emyaka emeka gwavuga trailer? Nina emyaka 30. Ojikuba n'ogize eno n'ogize eri? Yes sebo. Nga nvuga mu kampuni esangibwa Kawempe eyitibwa Pan Africa. Ngimanyi ebaddewo ebbanga wano ku luguudo lw'ebbombo road wennyini nnyini. Yes sebo. Ng'ova Kawempe ku ttaano ogy'ovugira? Yes sebo. Nga bakukwasa emotoka ku myaka gyo nga wenjiraba bagikukwasa mwaka ki? Twera baginkwasa omwaka ogwa 2016 mu mwezi ogw'omusanvu. Waine emyaka 26? Naine emyaka 26. Nenga nasoka kubera tanboy wa kampuni eyo okuva mu 2012 nga ndi tanboy era munayigire motoka ndabo luvanyuma ne bankwase motoka mu 2026 ne tani ko kuvuga motoka olu tanboy ng'okolera wano nga bakuvuga ko alipaka nge matugano dda obanga ofuluma munamu nga nfuluma mu nengenda mawanga okuli Southern Sudan eggwanga lya Kenya n'okugenda e Tanzania. Zine sizo nazana wazigenda? Yes sebo. Yetugenda okunyumya byonna byonna byembadde ndowooza nti twagala okumanya olugendo lubatwala n'olubazza byonna olinako data olina ky'omanyiiko? Mukama wange byonna mbimanyi kuba gwe mulimu gw'ensinga okumanya gwembadde nkola ebbanga lyonna. Lwaki ogamba gwembadde nkola? Ki ekibaddewo? Ekibaddewo nagufunamuko obuzibu nasimbula neŋŋenda ne tugenda mu ggwanga lya Southern Sudan ng'ennaku z'omwezi munaana ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde. Twasimbula emotoka 20 okuva eri bakama baffe e Kawempe ku Pan Africa. Emotoka 20? Yes. Bazisimbula lumu mu convoy? Yes sebo. Mu kika kya lukululana? Mu kika kya lukululana. Nga mulimu ki ekiki ebitwalibwayo? Twali tutisa ebyamaguzi eby'enjawulo okuli obuwunga, seminti, sukaali n'ebikozesebwa ebirala mu maduuka. Olwo nga biddawo? Nga bidda mu ggwanga lya Southern Sudan. Specifically ng'ani abyetaaga eri? Butale oba waliwo amaduuka ge mulina ge bagule? Bakiraya nti abasubuzi bajja ne basubula ebintu ebyo mu Uganda kampuni ya Pan Africa n'ekolanga transport okubiyongerayo nga tubiyongerayo ku bakiraya nti abo batusako ku maduuka gaabwe. Yes sebo. Bwe nsimbulange ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'omunaana okugenda mu ggwanga lya Southern Sudan nasimbula olugendo lwange ne ntuuka ku boda era awo namalawo kuba omalawo wiikisi wakituwa wiiki emu ne wiikisi emu ennaku nga ssatu nga bakyakola ku mpapula ezikuyingiza eggwanga lya Southern Sudan omuli okukolera ku visa n'okukolera ku road user n'ebintu ebyenjawulo abavuzi ba lweloole bye basobola okutegeera kye bayita T1 ebikukkirizisa okuyingira mu ggwanga eddala n'ofuluma mu ggwanga eriryo. Wanawo Uganda kiri wali ku boda? Kiri ku boda era ne bw'oba nga olina ebyamaguzi byojja mu ggwanga lya Southern Sudan ng'obireeta Uganda eyo process yonna ogiyitamu. Yes sebo. So byonna byonna wabiyitamu? Byonna byonna nabiyitamu. Kati osimbula olugendo lw'olwo twagala okutunyumiza n'otugamba nti obadde twagala okumanya obadde otegeeza ki? Mbadde muvuzi mu kampuni ya Pan Africa oluvannyuma nga sinaba kufuna obuvune bwe nafuna nga nabufunira ku mulimu gwa kampuni eno. Nkulaba omukono gukutte ekintu ampuliriza ayina ekikoba nga wona afuna obuzibu ku mukono nga omukono katugeze gwamenyeka ne bakuwaako ekiyinza okuwanirirako omukono obuteegolola oba obuteefunya naye nga guli wakati awo nga gubalansinga bakukuba emigongo bye wakola ki? Kamange nakubwa Amasasi.
Mpango nawe. Yesebo, na yenga sinaba kutuka kuhuluna kuruwa kuwa masase. Bale njagala nkuitemu bie na itamu. No kutuka kuhuluna kuruwa kuwa masase. Babi chaba deliver bitu itamu. Mawanga aga genja ula ndale Gwanga ili Southern Sudan. Tutandike. We na simbula nga bama zoku la kumpapula zango kuva kubodo kuingile Gwanga ili Southern Sudan. Nengenda, nepita mujuba. Ngeyo chechivuge chikule cha Southern Sudan. Nengu kwa tolu gudo baita huku New Site. Oba Yololo Road. Echo abavuzi balukula na ulugudolo balumanyi bulungi. Wabula wano kali kasera kazibu nyonga yali season inga ya nkuba. Ere nkuba yali nyingi nyonga etonya. Netumala emyezi ena mu kifo kimu. Mu kifo tauni bajita Yololo. Emyezi ena? Emyezi ena. Nga muli yaki? Twagula emmere yaffe nga tugenda. Wabula oluvanyuma sente za tugwako. Yani tukubira ku bantu baffe bwe twali ke Uganda. Ate ku office. Office te yatuyamba. Ebiseera divamanya nti waliwo embeera eyakazigizige enzobeera mu kubuwa. Oba bino tebabimanyi byo nti birerayo. Tubibanyonyola era tubibagamba ne baba kuyambye ennyo basala ku musala gwo. Wawo. Yesebo. Bwe ntuuka mu kifo ekyo ekiyitibwa Yololo ng'ekkubo ligenze kuba amazzi galitwala ne galijjawo lyonna ne tumalawo emyezi ena. Emyezi egyo gyonna ekyennaku nti gye twamalawo bakama baffe tebaasobola kugamba nti basindika omusaala gwaffe mu bantu baffe waka gubayambeko. Mu bufunze nga gwali kukuba obonaabona nga ne gwolesa ewaka abonaabona. Olw'ensonga nti opangisa ate era olina famire n'ebyetaaga n'ebizibu ebigwawo nga obadde tobyetegekedde byonna kampuni ng'ogikubira naye nga tesobola kukuyamba. Twabeera mu kifo ekyo emyezi ena. Oluvannyuma lw'emyezi egyo ena nga tuli emmotoka 20. Zonna ngayo mwasimbula mwatuuka. Ffenna twatuuka. Era badriva abamu bo baalemererwa wakati w'emyezi 2 n'emyezi 3. Motoka ne bazirekawo ne balinnya ne bakomawo Uganda. Naye gwe olw'okwagala okuuma omulimu gwo n'obutafiirwa linnya lyo nagumiinkiriza ne mbeera ku mulimu ogwo emyezi egyo gyonna nga ndi mu kifo kimu. Naye nga mpita mu kunyigirizibwa olw'embeera mu Southern Sudan ne bakama bange olw'okubeera nga baali tebafaayo. Okay. Ofuna ssente mmeka nsonyiwa okuyingira munda mundu? Omwezi batusasula 300 gwe batusasula nga kampuni buli driver. Ng'ova wano mu Gwanga n'ogenda Sudan? Yes, sir. N'okomawo? Yes, sir. Omwezi 300? Yes, sir. Ekyenjawulo ekibaawo nti bw'oba osimbula bakuwa allowance. Mu lulimi olw'ekidereva sente ziyitibwa mileage. Sente ezo kugula visa, kusasula road user n'emisoso egy'enjawulo egikkiriza emmotoka yo okuyingira eggwanga eddala omuli okusasula buli kimu ekyetaagisa. Era kati Southern Sudan eyina enkola kuba efugira ku nkola eya state. Buli state gy'oyingiramu eriko road broker z'osanga. Road broker ezo ogenda ozisasula wakati wa pound 1 n'ogumu ekitundu. Ngezo muze Uganda kati kuba pound yagwa ziwera mu 10-15 buli road user gy'osanga. Naye nga ate buli road buli kagwa k'osanga naye nga ate buli state oyinja gizisangamu obugwanga 4 oba 5. Niyo obugobo bwonna ogenda obusasula kati wa pound 1.5 n'akanaana. Yesebo. Aka Southern Sudan, eza Southern Sudan. Specifically bakuwa sente meka ng'osimbula? Kisinzira mu kilomita z'oba ogendamu. Bw'oba ogenda Juba waliwo sente ezaawo. Ne bw'oba ogenda kati nze nali ngenda mu kifo ekiyitibwa Rumbeke baali bampadde 2.5 million. Naye nga sente ezo bazikuwa mu bitundu ku boda bakuwako 1,000,000 then bw'otuuka eri ne bakwongera balansi abeera asigadde ate abeera akuyambako mu kukoma we Kampala. Emyezi ena gino eno gye mwamala eyo nga muli mu amataba gali eri mwali musula mu motoka mwali musula mu loji? Twali tusula mu motoka zaffe kubanga tosobola kugamba nti osule mu loji n'omalako n'embeera ebeeriwo kubanga sente ze baba bakuwadde ziba za kutambuza motoka ya mukamaawo si za kusula mu loji. Amataba nga gakomawo? Enkuba etonyera ddala kuba etonya ekkubo lyennyini etonnye enkuba n'etwala ekkubo lyonna n'eritwala. Kati amazzi gennyini nga bw'otula mu motoka yo bw'osoba omukono bw'oti osobola okubeera ng'ogakwatako. Amazzi? Yesebo. Emmotoka lukulula na gyetumanye ya waggulu? Amazzi gagituukako ng'ogakwatako ezimu ne yingini zinywa amazzi ne zituuka n'okubeera nga zifa olw'okunywa amazzi nti gaba mayitirivu nnyo. Wabula
nga nkuzizayo kwali emyezi enerejo gitwamala mu kifo ekyo ekkubo lyagaana okutereera era bakama baffe ne batukubira essimu ne batugamba tukyuke tukomewo ejuba tuyite mu kkubo eddala nga kiringa bw'onoobeera nga ogenda Mbalala ne bakugamba nti emmotoka n'osanga nga Masaka ekkubo B ne bakugamba nti komawo e Kampala oyite e Fort Potro mu mbeera bwetyo nga nakiri bwe kiri mu kukyuka okudda nakyuka twakyuka okuva mu kifo ekiyitibwa Yololo ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde twasuulako mu kifo ekimu kuba waliwo emmotoka zaffe ezaali zigudde emmotoka bbiri ne tuzitikkula omugugu ne tuguzza ku mmotoka endala ne tweyongerayo okukomawo ejuba yese bwaffe tutikkula kuba twali tetulina batikkuzi ne tukomawo ejuba mmotoka yange nali nina mutani boyi wange eyali amanyiddwa nga Abudulatif nga baali bamukazaako erinnya eryayanga taniboyi bafuna emitwalo 15 gye babawa buli mwezi naye ng'ate era n'ekyenjawulo ekiriwo n'obulumi obuyitibwamu kisinza kugamba nti oba mu kampuni zonna wabula ku gye nkoleddeko osobola okubanja omusala okumala omwaka mulamba kweje emitwalo 33 nga tofunangako yadde n'ekikumi ate era n'emmotoka webanga efudde bweba speya akanika emmotoka eyo basala ku musala gwo yesebo basala ku musala gwo okugeza singa omupiira gwabika ng'obadde oli eyo ovuga obanga emmotoka erina ekyuma kyesse bakola requisition ne basala ku musala gwo ne bagulako speya oyo ne bakanika emmotoka balansi gwo asigaddeyo gwe bakuwaako tinguggyemu bulema ate nga ne bakama bange tebatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe kunyamba mu mbeera gye nayitamu kuba obulema bwe nfunye n'obulumi bwe mpitamu nabufuna ndi ku mulimu gwa kampuni nga nkola taniboyi gw'obadde otugambako n'engeri gye mwakyukamu okuvaayo n'okutugamba nti katisaazi n'oli mulema kyenjagala okuba ate ng'obuulira abawuliriza okubeerako n'obulemu ku mukono wajja otya okubeera bwoti bwe tukyuka okuva yololonga ennaku z'omwezi 21 ne tusalakawo mu kkubo then nga 22 twasimbula emmotoka zaffe ku makya mu kifo bakiyita tombeke ku ssaawa 12 then ziba ziwera essaawa 8 ez'emisana ne tuuka mu kifo nga bayitawo terekeka junction mu kutuuka awo ne tugwa mu ambushi y'abayeekera South Sudan gye tuli wagwa mu ambushi y'abayeekera yesebo nagwa mu ambushi y'abayeekera abayeekera bano baali mukaaga era nga bayina emmundu nga bayina embazzi nga bayina n'ennyondo wabula emmotoka yange gye nali nvuga nali ndi mu nnamba 7 nga waliwo ezinkulembedde emmotoka 6 mwolekera wa olwo tukomawo mu kibuga ekya Southern Sudan ekikulu ekiyitibwa Juba okuva we mwali okutuuka e Southern okutuuka e Juba kiringa okuva e Kampala pakawa lugendo luwanvuko ddala kubanga ziringa mu kilomita nga obolyawo 3 okuva we twali okutuuka e Juba ziweranga kilomita 3 oba ku 208 kale wanawe mwayitanga kike mwasanga ngekyali kyennyamiza mu kkubo ekibaleetera okulowooza nti oba mu maaso etwandisanga yakabi konna kiri mu Southern Sudan n'obubonero obusooka okulaga nti tolina mirembe ne w'oli ze mmundu empitirivu ennyo kuba buli muntu gw'osanga okuli ababa bambadde yunifoomu ne basivili n'abali muleeya bonna bayina emmundu bino bye twogera byakaakati wa byebiri ebyedda mu bbiri emmeka emmeka eri byakaakati era njogera ku trip gye nafuniramu obuvune bwendimu eddi mu mwaka oguwedde mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu nga 22 olabako n'amaaso g'abiri nga bino bye twogere Sudan bikyaliyo up now era byenjogera essaawa eno ninga abiraba obulabi ku vidiyo oba abiraba nga banteereddemu akatambi kuba buli kyenjogera gye kiri mu Southern Sudan era kikolebwa nga bwenki tottola essaawa eno olaba emmundu civilian agirina n'owamajje agirina bonna bali mu kkubo lyerimu oba mu kifo kyekimu kyekikugira mu bwongo ekisooka okukugira osooka n'olowooza embeera nga ggwe gy'obeeramu ewaka ewa mu Uganda kuba si kyangu okusanga civilian nga ayina emmundu ate era n'ekyenjawulo ekirala nti tuyita mu kunyigirizibwa kungi mu Southern Sudan omusirikale akuba omuntu wa bulijjo akuba ne waba akusabye obusabi lift n'omugamba nti emmotoka ejjudde ekyo kikkubya ne bwakusanga ng'ofumbye obufumbi kyakulya nga kirungi n'akyegomba oba n'akusaba n'omugamba nti tebitumala
Icho nacho chikubye. Omusudani. Amasasi oba emigo ne waba civiliani ne waba wa maje. Nenge bibyo nakuba akute mundu ebisere bisinga bakubisa mundu zenyini naba kukubisa ibigala byazo ku mutwe. Bali bakikukubiye ko walaba ku munno. Bachi nkuba ko sebera bo bolaba enkove eri muliso muliso side wano. Hey. Batunga uko abanku ako kechigala che mundu. Kumba mtu mmeri. Yesebo. Bachi nkubira mu kifo bachiita trale. Awa abantu abagende Sudani mu bitundu byewala bamanyiwo. Olwali ofumbye mmeri che yakukubye. Nali mfumbye mchere na byennyanja. Byabaluma byebyankubye kigala kimundu kuliiso. Nemaliza nga bagitutte. Ai yamala bwe yalaba ng'omusaayi guyise mungi yadduka n'agenda. Mmere yange n'agirekawaawo. Era awo ne banzirusa ne bantwala mu ddwaliro ly'ettulale. Mwalimu abasawo nga banna Kenya. Baani abakutwala? Waliwo driver yantwala, baali bamuyita Cheune Sharif. Ebiseera ebyo nali nkyali tani boy. Ng'omulala ayitibwa Muhammad Smart. Ne bantwala mu ddwaliro ne bantunga mu ewuzi muliisa waggulu olaba enkova eyo. Naye ng'obuzi waava kukumumma byakulya. Naye nga era mukyali mu layini yemu muli mwenna nga mutambula kibinja. Era nga bikutuukako nga balabala banno. Yesebo. Naye ebyo ebyokunkuba olw'emmere byantuukako nga sinafuka driver era nga si erutu eno ate gye nakubiddwa okutuuka ku buvune buno bwe ndimu. Yesebo. Kati tuddaawo nnyini. Olugendo lwotu oba akakireeta emirundi ng'esatu obuvune buno bwendimu bwatuukawo butya? Obuvune buno bwendimu bwe tusimbula okuva we nabadde nkugambyeko eyololo wali ne tujja ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde tulina we twasulaawo then nga 22 ku makya ne tusimbula ku ssaawa 8 tuba tutuuka mu kifo ekiyitibwa Terekeka Junction ne tugwa mu ambushi y'abayeekera be tutasooka kumanya titugudde mu bayeekera. Twali tuli emmotoka 20 era nga ziri mu luseregende lwa layini. Emmotoka yange yali eri mu namba 7 nga mu maaso nkulembeddwa emmotoka 6 okwali John Taban, okwali Steven, okwali Ivan ne badweva alala ab'enjawulo. Naye emmotoka yali okulembedde ya John Taban baamukuba essasi mu kugulu baakuba mu boneti maaso. Neriyitamu nerimukuba mukugulu naye nga basose kuyimiriza ko nti muyimirire oba from nowhere tebayimiriza ku moto kabata bo tebayimiriza era abadriver bonna abafiride mu gwanga lya South Sudan tebayimiriza batandika butandisi kuba bava buvi mu nsiko ne batandika okuba moto kanga bazikubamu amasasi baagala mmereje mutwala byamaguzi mutwala kiki baabaagala ebiseera ebisinga baabaagala sente n'amasimu naye atefe kulunye kyaffe kyali kyanjawulo kitya bano baali bawambi bali sibabbi bwe amala okuba John Taban Katonda yamusobozesa n'asigala nga avuga ye n'agenda nga bamukubye esasi mu kugulu kuba ye mu kunyumya kwa gamba ti yali wuliirawo nga limuyingidde nga bamukuye abula nga akantu akamutakula kugulu kubanga esasi tosobola diwulirawo nga baakali kukuba towulira nti bakukubye yasigala avuga nga agenda naye bwe yatuuka mu maaso nawe y'omusaayi nga engatto yonna etobye n'atunulayo n'alyokamanya nti bamukubye essasi era wamanyi we gaamuggweramu n'emmotoka we yamulemera ne bamuggya mu mmotoka kati emmoloka ezaali zimuddako emabega nga nange mwe nnali ezisigadde baazikubamu amasasi ne Katonda n'abayamba amasasi tegaabakwata kati nze bwe nnali nzija ne nsanga driver munnange ng'ayimiridde gwe bayita Steven Akwero bwe yawulira amasasi emmotoka n'emuzikirako n'ayimirira emmotoka yange endabirwamu zaali waggulu nze sawulirawo masasi nti bakuba amasasi mu maaso ne mpaakinga emabega we nga nina mutaniboyi wange ku emmotoka gye nali nvuga yali ya left hand taniboyi wange ali ku right hand ne mubuuza nti emmotoka zitambula naŋŋamba zitambula naye ndaba ono yekka y'ayimiridde ne movertakinga ne nyimirira mu mbirizi ze nga eza Steven ne mubuuza nti buzibu ki olw'okuba nti yali awunze teyanziramu nendowooza oba oli awo alumiddwa oba musulo ayimiridde kweyambako n'ensimbula kati mu kusimbula awo ngenda okuzitula amaaso bwe nti nga tuli mu bayeekera obalabako nga beebase wansi bali mu nsiko balingiza kiki ekyo walaba awo mu kaseera baava emabbali w'ekkubo ne bayiika mu luguudo ne basuulamu amayinja amanene ng'abamu bakutte embazzi abalala bayinemu bonna nga bakutte embazzi emmundu n'ennyondo
Emabega wali sigade motoka meka. Emabega okuva ku motoka yange nali namba 7, okuva ku namba 8 mpaka ku namba 2 ngazo nazichali mabega. Yesebo. Kati yao bwe mara okubalaba abatano ne batambula nga bajja ku motoka yange. Nengamba tani boy wange nti bana balabika babbi kuba balinga batubba kuba Southern Sudan ekintu ekisinga obungi nti abasirikale ne aba civilian babba nnyo abagwira nga bakozese mundu. Nenzija esimu yange yenali nina nenzijayo ne sente na nina mu pound ya 14 nenziteekawo ku dashboard nengamba babanga babbi mbibawe tambule tugende bote bafayo batisimu kiyo basimu ki batwala butwazi bo batwala butwazi we nabiteekawo emotuka yali ekyatambula naye nga tekyali ku speed eri kwebade tambulira luli kubanna manya anti singa nvuga nengenda bagenda kunkuba nga nina kuyimirira babe babba ngende mbancha motoka ekyali mu kutambula awo na ulira ngudde mu motoka mwenyine mu moto nga bamaze okunkuba amasasi mu kibegabega gaita mu ndabirwamu era omusajja yankuba mujjukira nti yayimirira ku kaswa n'antunuzaamu emundu nga mulaba n'ankuba amasasi mu kibegabega nengwa mu motoka kubanga esasi lijja n'amaanyi mangi gankuba nengwa atenge ne motoka ekyatambula kati mukugwa wansi nali ngudde ngeno nwana atenyimirize motoka kwa yali esobola okugenda ebbali neegwa ate nga yali etisa obuzito bungi bwe nalinako ku motoka esaawa eyo. Ntu bye unyisiza ddala ampuliriza otugamba nti wali otadde ebintu ebbali azini ku dashboard. Yes, sir. Awo na wona gwe twawulira ko kizi kibwa tukawa tuba po twawiwulira ko yakusanga liye likute mu kumubiri nze nagenda okumanya nti bankubya amasasi nga ngudde wansi nga ngate motoka etambula nge motoka etambula nga omusayi guyika mu motoka nga mungi engamba tani boy wange webake wansi bano babbi ne mugama ne bankubye motoka nalwana nnyo ne njimiriza n'omukono guno gwali gusigadde nga mulamu ato gwa left ogwa left motoka ne yimirira motoka yange nali njivuga eri mu looko nga njirookinze ne basembera ne basikenze jinga ziri mu looko ne batandika okuba amasasi nga gayita mu ndabirwamu maaso era gayita mu maaso ne gagenda ne mabega mu buwunga bwe nali ntise ne basikenze jinga tezigula ne batandika okutema endabirwamu yo maaso n'eyo mu side za driver gen SID yange nga bazitema n'embazi nga bazikuba n'ennyondo oluvannyuma n'engamba tani boy wange nti bana basajja bagenda tuttira muno gula usaidi yo tuvemu bwe yagula usaidi nange nenzigula we wange n'omukono ogwali gusigadde omulamu ne bansikayo nengwa wansi okuva mutwera waggulu nengwa wansi kuttaka abasajja oliye yankuba amasasi n'asembera we nali n'antunulizaamu ddala emundu nga ntuddawo ne basengudawo wansi ne tani boy wange kuba nali sikyasobola kuyimirira nga saidi emu ezitoye bamaze okukuba amasasi nga sikyalina balansi tani boy wange ne mugamba nyambo jemwe satiyo onsibeko mu kiwundu wano ku musayi guvamu munji nga mu communicating nga ne gayi wasembera kubanga naye asemberedde ddala nga asembedde wali nga ne bali abatano abasose ababadde bateme motoka n'embazi abamu bali nye mu motoka bali waggulu nga afana nate muduga kunyo bazino mu beach fana yali afana nate ono abantu kuba bali bagwanga eri abanwele kubanga Sudan eri mawanga manje nenga mawanga agasinga okubera kumbira nyigali ya mawanga abiri okuli abanwele n'abadinka abadinka ye president yali mu buyinze saawa eno abanwele ye vice president we aitibwa Dr. Riek Machar ye vice president ye mbiranye jibali kukati abo bebatu kuba era kosoro bawulira kuba muuliriza ayinza okumbuuza nti saawa eyo wabawulotya abadinka baina maka zebesala mutwe nga zozi sala straight ezo bukubo ziva ku matu side eno nezigatta kutukwa side eri endala nga za round ate baba nwele maka zaabwe ziri mu v bazisala mu kyenyi nga ziri mu v mutwe mu kyenyi abamu betonyeza n'obutonyeze bubanga obutonyeze nga bungi nnyo betonyeza mu kyenyi kyonna awo ya ulianti ono mudinka baba munwele katifa abantu kwa bali banwele nga baina vi mu byenyi atenge era echenja ule echo mu kisombi fe bana Uganda gutuina nti eyo kabira ya banwele teyagala bana Uganda wow
yadobala bako kuba boba gamba nti government ya fe ya Uganda ya balimesa okuwamba government ya Southern Sudan. Echo ani achi kugamba china ko bukakafu echo china ko bukakafu kubane abo benyini bachogera bo benyini abanoere ngaba yitawa babi tugamba ngabbo kuba waliwe ejo twatwalange mmere nga tuine chifo che tuitamu echiitibwa bentyo omunna mujudde mu kabira yabwe ne mayo munengera bwe mutukamu obunkenke mubeeramu bubalaga nti temwagalibwa ngera nayo benyini babalaga atenga mubeeramu na abasomali boba baagala okusinga ffe. Tuluvannyuma nga nkuzzaayo kemabega wali nga mazo kubwa amasasi ngudde wansi ngamba tani boy wange nti nyambonzi jemu koko saati olububu baula batiwa omuna Uganda n'omuna Kenya n'omuti bamulaba batya era nze kyenyezo kugamba oboli awo Katonda mwe yayisiza kwolo ne sifa basoka ne bampita omusomali masawo kyenjo kunyonyola bwe mmala okugawa nsinga ngambye tani boy wange nti nsibe saati mu kiwundu omusayinga guvaamu mungi kuba amasasi ge bankuba erimu lyayitamu mugongo ne lifuluma erimu lyasigalamu munda naye ekiwundu ky'omugongo nali sikiraba ye nga nze ndaba wano maaso era bwe yansiba yali akyansiba essaati omuyeekero omu yali akutte ennyondo n'amukuba ennyondo ku ttama ku luba n'agwa wansi yamusemberera ng'akyamusiba akyagezaako okusiba instead of okuyamba nti ono mpumumaliriza abala bali waggulu eri bali bukola kimu kikula bunga bali mu motoka yange munda mwennyini naye tebalina kye bajjamu wabula kye nazo oluvannyuma nti baali bakyekinga kulaba temuli muntu asigaddemu kuba essimu yange ne ssente baabirekawo awo ekigendererwa kutta buli omu yaliwo kuwamba yali akyansiba essaati ne bamukuba ennyondo ku ttama n'agwa wansi nawo abamu ne batambula ne bagenda ku motoka eri gye nasanze ng'ezikidde ya Steven Akwero ne bamugyamu kwayo yali yawunze dda ne bagenda ku ndala eyali eri era emabega we ya nnamba 8 Bona bali basigaddemu bulinga basigadde munda. Nga tebamanyi kigenda maaso. Nga nabo endabirwa muziri waggulu. Nga nabo endabirwa muziri waggulu. Tebalengera ko yadde kumanya nti bamuti baluwo oli a parkings bali ne bali kiki baliko. Nga tebakirowooza ko. Nga tebakirowooza kuba bali erandowooza nabo bali balowooza nti oba maaso wali yo road blocker nga mu government Sudan tutambulira mu kusasula road blocker. Bali balowooza tuli mu kusasulawo kuba leero woyitanga tewali road blocker. Temu bana simu gamba nti gundi chechili yeyo kwe kubirako Sudan yensei taina netu wakamu bulichifo so kumala ennaku bbiri nga otambula nenga tokubye ku simu olw'obuzibu bwa network nga tojifunye weri ne basanga kati awo ne bava ku ya Steven nga amazo mujjamu ne bagenda ne bajjamu Ivan Kasita nene bamujjamu motoka ye abana namba 8 kati awo olwo bayina nze bayina tani boy wange baina Ivani Kasita noyo Steven Akwero. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.